Zabakweva Zavantu, Abazemun Kuba,
enkuba neto nyanyo mukonsati yange na izo ninajja natya nera likirira natunula kusaba gaziri 14 gaziri emu enkuba eto nyegwanga lyonna nenkaba nange nkabye kama zigalereze bino ebyuma n'ebifuwa naye mukama wati mukama wamanyi banange mwebale kujja munkuba twasasudde ebbanja tetulina wadde atubanja ate netufuna n'essente nyingiko okuzimba ekkanisa munkuba enyingi ennyo mwebale nnyo mwebalire ddala aizoni mwebale nnyo naawe mwebale nnyo Amen of your love Jesus. Abalungi abanyumirwa emboozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing notebowa yonna eyo gyoba oli kubanga nange mbeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Hidira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora kyoba okola beerako nnyo ku Uganda lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde bakuteerako omuziki ogwakabi olugambo lw'e Uganda lubeera okwo ono yayombye naani ono yalwanye naani ono yafumbiddwa ono baamukyaye byonna obisangako okwo so maya just subscribe obeereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingle.